namunji wo muntu yeye mu lutike rubaga okusabira omoyo gwo mugenzi Moses Kibogo oba muyite Moze Radio era nga binganda abayimbi banakatemba abakaba parliament bonna babaddeyo. Omukolo guno Kamalabyonna wa Buganda naye agwetabyeko era nga alese ekimuli ekivudde mu Bwakabaka nakiganzika ku sanduuko y'omugenzi. Naye nga tanaba kuteekako kimuli Katikkiro asoose kwogerako eri abakungubazi. Nsaba abayimbi abazanyi b'emizannyo egy'akatemba n'emizannyo egy'okukisaawe bamaneja wamu n'abo bali mu kisaawe ekyebisanyusa batuule bakubaganye ebirowoozo ku nsonga zino. Abatusanyusa twagala tubeere nabo batuuke ku bukadde obwegombesa. Olaba ffenna tulumiddwa bwetusi ate olwo abaana n'abooluganda ate olwo radio wizo abadde omulongo wa radio awulira atya? Maama we, baganda be, nsaba nno Katonda abagumire mu kaseera kano akazibu. Katikkiro asabye abantu bonna okufuba okukola emirimu gyabwe bulungi ate nga bajyagala. Ono asiimye Ekereziya obutasalira Radio musango ne bamukkiriza era ne yeebaza Katonda olw'ekirabo kye yawa Radio. Father Nsanza ayogera, ndowooza abadde amumanyi bulungi, tiyannyonnyodde bwana mukulu ne batamusalira musango. Ekyo nakyo basebe tukibeebaza. Katikkiro agambye nti okusanyuka si kibi, wabula tusanyuke nga twegendereza era n'abo abasanyusa abantu okufuba okufaayo okukola emirimu gyabwe bulungi. Maneja we yandibadde amugamba nti awo tojja kugendayo, nti wano tosaana kugendawo, wano oyinza okugendawo. Maneja ng'ali professional. Katikkiro agambye nti okusanyuka si kibi, wabula tusanyuke nga twegendereza era n'abo abasanyusa abantu okufuba okufaayo okukola emirimu gyabwe bulungi. Omutambizi omukulu abadde Reverend Father Deogratius Kibi era asabye abantu abatutumufu balimu okukozesa amadaala gaabwe ge batuuseeko mu bulamu mu mbeera ey'okwejalabya n'abategeeza bulijjo okufuba okukola ebyo Katonda by'ayagala. Emyaka salukwana myaka gya kukola mwenna abaliwa omanyi sente z'omulukafuwe zeeyongera. Mwongeza bakazi, mwongeza bakazi, mwongeza miringe, mwongeza biki, awo sente zeeyongedde. Ng'omukazi sente bwe zeeyongera n'oyongera okutawulira bba, n'oyongera okubokoka, omwami n'agamba gwe n'agamba gwe nga byebiri mu famire because you have the money but money is not everything. Emyaka gabikwana bakuvuka bannange mwenna abali wano mugikozese, bannange musige mwetegekere obukadde mwewale financial mess-ups. Father Kibi era abakubiriza okutwala amaka n'obulamu bwabwe ng'ekintu ekikulu kubanga bino byonna bikulu nnyo eri obulamu bw'omuntu. Omukolo gw'okuteekako ebimuli gwe guzzeeko wadde ng'abamu tebasobodde kugujjumbira olw'obungi bw'abantu. Ab'enganda n'ab'emikwano gy'omugenzi boogedde eby'enjawulo ku ye, wabula n'abayimbi bennyamivu olw'abantu abazze babatta. Era nga Moses Radio ate omuganda wange twatandika ffenna nga tetulina kye tulinawo ne twesuubiza eggulu n'ensi era ndowooza ebintu mbadde mbiraba tugenda ku BET twangudawaze ne tutambula ensi yonna naye fainale muganda wange andeseeko. Neebaza ku muwala wange Jennifer, weebale nnyo, weebalire ddala okukola ekyo kyosobola okukola. Neebaza mutabani wange Brown Lake, weebale kunziruukirira. Neebaza Pulezidenti Museveni, tomanyi tondabangako naye wasobola okunnyamba. Flavian Nkuze, BBS Telefaina, Gambuze.